Program File ku meza gy'olaba, tukwebaza okuba ng'okyatambula naffe. File gye tugoberedde ya Medi Kigozi w'Emityana, yali muvuzi wa boda boda. Yakwatibwa mwaka 2015, omusango gwe bamuggulako gwa butemu. Ye file gye tutambudde nayo. Ng'okuziika kuwedde, n'alinnya Riita, maama w'omuvubuka eyattibwa, ng'ono ye yali muganzi wa Medi Kigozi, yatandika okulumiriza nga Medi Kigozi bw'ali emabega w'okutemulwa kwa mutabani we. Sylvia Namakula, maama wa Medi Kigozi, agamba nti bino omukyala nti yabyesigamya ku muzimu gw'agamba nti gwe gwamuloosa. Oluvannyuma lw'okumala okuziika, bwe twakomawo kituufu Medi twamusanga pikipiki yamukoonye ng'ali ku ddwaliro eddene Emityana. Omuwala eyafiirwa yamala ennaku 3 oba 2 akomewo eno. Bwe yakomawo eno waliwo abakyala baava mu katale Emityana, kubanga mukyala yali akola muno, banne ne bagenda okubagiza nga bw'oba tewaziise. Bwe baatuukayo ewuwe, omukyala yabagamba bw'ati: tewali mulala yasse mwana wange, omuzimu gwaŋŋambye Medi ye yasse omwana wange. Abakyala beesika. Kakati nze mba mpita mu Mityana, nakwatana mu paaka, era nali nkutula mu paaka, nzikirina nzike wansi eri, nsanga omukyala omu naŋŋamba, maama Medi, konze wangi togeza okugenda ewa Liita. Konze kiki? Naŋŋamba, nkwegayiridde togenda ewa Liita omukubagiza. Ne mugamba kiki? Naŋŋamba tubadde abakyala 4 tugenze kumukubagiza, atugambye tewali yasse mwana we mulala wabula Medi ye yasse omwana we, omuzimu ye gwamugambye. Nentya taata. Ennaku ezo tugenda abakyala bagenda okuŋŋamba ekigambo ekyo, olwo Medi tumugye ku ddwaliro eddene tumuzize waka, kubanga twasanga woodi ejjudde nnyo. Kati bwe bamala omusiba ekiseminti, dokita n'atugamba nedda, ono omulwadde mumutwale eka, talinayo ddoozi wano, ali ku ttaka mwaleese mufaliso, mumuzze eka, mumujjanjabire ewaka. Twasitula Medi ne tumuzza eka, ne tumuteeka mu ddiiro ewa jjajjaawe era. Oluvannyuma lw'okuloopa omusango ku poliisi e Mityana, poliisi yabissaamu engatto n'egenda okukwata Medi. Wabula bagenda okutuuka ku Medi ng'ali ku ndiri olw'ensonga nti yali afunye akabenje ku lunaku lwe baaziika omuvubuka Jimmy Ssebuliba. Olwo poliisi yalitwala abasirikale 6 beetooloola ennyumba ya jjajja wa Kigozi Medi. Ababiri bayingira. Bwe baagenda okuyingira nga bamuyita, baali bamumanyi. Medi, Medi, oli mulwadde, obadde ki? Nga bagamba bannange pikipiki yankoona. Oli mulwadde? Ffe nga tuzze tetumanyi nti oli mulwadde. Bannange pikipiki yankoona ne mmenya okugulu kuno. Ne bamugamba, n'ababuuza bakama bange. Omusirikale omu n'amugamba ffe tunoonye ggwe. Ko Medi waliwo obuzibu bannange? Ko omusirikale omu, waliwo obuzibu. Liita yagambye, omwana wa Liita yafa wamutegedde? Ye, namutegedde bakama bange. Liita yagambye omuzimu gwamugambye gwe wasse omwana we. Medi ne yeesika n'agamba nze ko ye, ko omusirikale ye, era tuzze kukwata. Bakama bange mukakasa ye, era kye kituleese, n'abalala baabali ebweru. Naye ffe babadde batutuma, tebatugambye nti oli mulwadde oli ku ndiri, ffe tuzze kukwata muntu mulamu, era kye kituleese nga tuli bangi n'ennyumba ne tugyetooloola. Kati oli mulwadde, tebatuwadde emmotoka mu tukutwalira, oli ku kiseminti, baakakusiba ekiseminti, toyina na miggo, tugenda kukutwala tutya? Tudde tubagambe nti omuntu gwe mututumye mulwadde tetulina bwe tugenda kumuleeta. Bakwata essimu ne bakuba Medi ebifaananyi awo ku ndiri we yali, ne batambula ne bagenda. Nali ndi wano Medi nga nkubira essimu, baŋŋamba maama poliisi ezze ewaka ngezze kunnona. Liita yagenze ku poliisi n'awaaba, muzimu gwamugambye nze nnasse omwana we. Omubuuza okakasa, naŋŋamba ye maama baabano baakagenda. Maama wa Medi Kigozi ng'ali mu nnyiike alambika obutali mumativu ku ngeri mutabani we gye yakwatibwamu era okuva olwo nga tayimbulwanga. Tukomawo waka. Medi twamukuuma okumala omwezi. Yatuuka okuddayo ku ddwaliro, dokita amuggyeko ekiseminti. Bwe yaweza omwezi namuwa bodaboda emuzzeeyo ku ddwaliro e Mityana Hospital bamuggyeko ekiseminti. Medi bamuggyako ekiseminti ne mugamba Medi bw'ovaayo ku ddwaliro jangu wano ku kibanda we tuba tusiiba, jangu wano wenkolera ku mulimu tusiibeko wano naawe owuubaala nange mbeereko naawe. Medi yagenda bwe baamala omuggyako ekiseminti, dokita yamuwandiikira eddagala ly'agenda okusigala ng'amira n'amugamba okugulu kulungi kujja kutereera naye eyongera okumira eddagala lino genda baligule. Medi yajja n'ekitabo kye wano, mba ndi wano nga Medi atuuse nga mmuwa akatebe ng'atuula. Medi yatuula eddakiika ndowooza zaali 5 mukama wange. Medi yali akatuulawo eddakiika 5 nga poliisi. Bajja babiri nga bali muleeya nga bali ku piki. Bajja ne bayimirira wano, nali munda nga mpaata mmere. Ne bamuyita Medi, oli otya? Abaddamu bulungi. Nange ne bankununkiriza mukadde, oli otya? Kunzije ndi bataata muli mutya? Banziramu ne baŋŋamba twagala ku Medi ono, tumwetaaga, waliwo bye tugenda waliwo bamututumye tulina balina bye bagenda okunoonyereza. Konze Medi tye, konze omwana wange ava ku ddwaliro kati kati gwe bava okuggyako ekiseminti tyagenda kukomawo. Medi agenda kukomawo. Bagamba bakama bange omwana wange ali ku miggo ebiri, natulika ne nkaaba. Ne mbagamba omwana wange ali ku miggo ebiri. Ne baŋŋamba tugenda mukomyawo. Bakwata omwana ne bamuteeka ku pikipiki, n'akwata emiggo gye ebiri ne bamutwala ku poliisi. Medi okuva olwo ennaku z'omwezi zaali 22, omwezi gwali gwa 2, 2015. N'olwaleero Kigozi Medi ali mu kkomera. Mukama wange nnina ennaku ku mutima. Ebintu ebyajja bwe bityo, omwana wange n'olwaleero ali mu kkomera. Kigozi Medi bw'atyo bw'ali omusibe. Program file ku mmeeza gy'olaba tugoberedde fayiro ya Medi Kigozi yeekuusa ku kuttibwa kw'omwana Jimmy Ssebuliba. Efayiro y'emu eyo ya butemu. Katuwummulemu katono bwe tudda twongere okugoberera fayiro eno engeri gy'ekwatiddwamu.